Omusajja asudde ebintu. Oli musiru. Ate nze mbadde Oyagala kusiriwala. Ate mbadde ntegedde. Omusajja alabika ava na mu banka okusinziira ku sente eziri mu Yuza tulabe. Erabika eyinza na kuba miliyoni. Kati gwe tolinaawo Nze sente mpaaka zo. ataano. Aa, omusajja ajja tusanga wano nga tugabana. Tolinaamu sente z'olinamu. Nze nina ntono, nina 5. Ah, 5 naawe gwe wandibadde ogenda ne bbaasa n'oyanjululiza eyo. Nze ninamu 5. Leka naawe. Nze tugabane ezo nno. Yuza ebbaasa tugabane. Omusajja ajja tusanga wano, kiki ky'oliko? Kola ekintu kimu, tolinaamu simu. Zizino 5 ze nina. Tolinaamu simu. Essimu njirina. Ye, ye esimu gy'obumpa, kwata. Genda, naye janjuliza awaka. Ebbaasa janjuliza awaka. Kale. Bye. Maama na. Alalala, Allah, kiki ekyonkoze? Mbadde n'ebizibu, siye kalantini ono. Alalalala, ngenda kusooka nsitookingeko obuwunga buli kimu. Allah onkubye omuggo. Ndaba kubasira. Wowe banzibye. Kyokka sente omukazi yantumye ebintu school fees w'abaana.